batutulugunya ne bakola batya n'ensi yaffe byonna babikole babimaleyo baleme kusoma katuboneebone naye ensi yaffe mu Uganda nga bwefaanana nti bizibu byakweyirira teri nsi etaliimu kusuubira ensi yonna ekula abantu ate teri nsi etaliimu baavu bwe baali bategeka okubajjawo bategeka kubatwalawa bategeka okubatwalawa nga babajjaawo ku makubo we bali kubanga omuntu aleeyiza capital we gwe yeefunidde ku lulwe gavumenti tefuddeyo kutufunira mirimu abantu beeyiyiriza ku busente obutono bagezi ne bakola ne babaako bye bakola bagamba nti baagala ebibuga ebigagga ekibuga kye kinaaba ekigagga nga tekiriimu bantu bakola bantu bagenda kubba bagenda kukola ki kubanga ne babubbi onobbaani atalina kubanga kakati kiringa tewali agenda kuba safe nobody is safe nammwe abali eyababiteesa temuli safe kubanga betunaba tetulina sente naffe tetujja kusirika busiisa abaana baffe tebajja kusoma butasoma nga bammwe basoma bava mu bululu buno obubadde nga butwala sente emitivu ne mulyoka muleeta $20 ne mugitukubako ne mulyoka mujjawo abantu tubadde mu bwavu obw'ekika ekyawaggulu kampeyini zibaddemu obwavu obutagambika kati abantu batandisa ate okusetolinga okubaako kye beeyiiya nti ate muveewo we mweyiiza naye nga temutubulidde na nsonga lwaki mutujjawo mwe mutubulira trade order mwe mwagisoma ne mugitegeera ffe tetwagitegeera bwe mugiimplementingako tetugimanyi kakati tukole tutya bannaffe tubadde tusaba bakama baffe muveeyo mutusomese ku bye muzza okuimplementinga nga temuna kugamba nti nno wiiki emujjawo akayumba ombuulire ne gyenkatwala mu eyo wiiki emu wawe mwategekedde abantu abo bonna be mujje ku makubo as of now nze nkyali political head we Katabi nze mbagamba bano abantu temubamenya musooke mubagambe kati ebyo ebitundu byolaba ebikola bityo birina abakulembeze ab'ekibogwe abaagala okusanyusa abalala nti gundi yayogedde n'olwekyo tumenye no I will not have that in Katabi. Ne juzi nali ku CBS na jogera. Abantu betaaga okuwulirizibwa ne baweebwa obudde ne tukumenya ng'ensobi yiyo nga ne banno bakujulira nti bannanga abasajja baayogera naye tosobola kujja n'omenya muntu nga tomuwadde ki because you are rushing where are you going? Uganda has been there with the kiosks for so many years. Since omuntu bamuwaya mwaka ate ne bamugobera myezi ebiri. So kikulu nnyo nti batutte sente babbye town council yabbye abantu ebajjakola license ey'omwaka ate nebagobanga omwaka tegunakola ki tegunagwawo ebanga basayinize contract twasayininga contract n'abantu ya mwaka mulamba kubanga license eba ya mwaka tebamanyi na kigambo trade order kyekitegeeza n'olw'ensonga enkubiriza town clerk container zaabwe nazo ziri ku park zebagabira abantu n'abagagga n'obuyombo bwe batunda mu bantu babo bajjeko abantu basobola okubanga basomesebwa ekintu kibayita trade order mu ggwanga lino naye omuntu omugoba tamanyi najjadda tamanyi n'ekigambo kyewamugamba ekya trade order abantu bafe abawansi tebasoma ate emirimu gyonna egy'omu gavumenti ebagiyina naye omuntu ayiriza omulimu okubeerawo ate nagwo n'ogumugyako ng'ate nagirimu emugiyina egya gavumenti so kibi nnyo naye tukubamu ne tooki nti mu trade order eno waliwo akawaayiro akamenyeddwa nti mu trading license order oba act mulimu eddembe eriwa hawkers license wabagamba ensonga eyalese trade order eyo kuformalizinga license naye kitegeeza ne hawker oba omutambuzi w'ebintu ku nguudo omunyigiriziddwa tutunudde nga abasuubuzi bonna abagobeddwa naddala mu kibuga ekikulu Kampala baddukidde eno waffe era babadde balinamu akasente badduse quadwells ne bakola amabaati ne bakola bu containers ne babuteeka buli muntu wabasobodde abantu abo babadde beetaaga kulungamya babadde bakasasula sente ate mubasenda busenzi tulabanga there is business violation which cannot be acceptable sobira ti abakulu balivasinge basome kye bayita reverse psychology bamanye nti wano we bakutte wakyamu kigenda kukosa eggwanga mutwenga abakulembeze ku division B tuyina enyiike y'okuba nti akatale akazimbibwa ne paaka ekyamazima bya bbeeyi awo enkubira omulanga minisita avunaanyizibwa ku nsonga eyo ajje ku ground sente zibeere ensaamusaamu
nga n'omuntu avudde mu container avudde ku kkubo asobola okuba nga asasula ssente ezo ku katale. Kubira omulanga gavumenti nti trade order ebanga ekolebwa kino kituwenga ekyokuyiga nti wabengawo enteekateeka ennungi egenda okuba nga tekosa abantu baffe ababulijjo, kubanga bano abantu betugamba abawansi be batuwa woofiisi tubeeramu ku kanso be batulonda. N'olwekyo tubadde ekitiibwa bano abantu bakama baffe kiba kya nnaku nnyo era kyennyamiza. Balina amabanja mu banka, balina zirooni mu banka, naye essaawa zino kakapito ke badde bakuŋŋaanyizaawo akatono ate kati ssaawa zino balina okukajjawo mu kaseera akatono. So naffe twali tusabanga Chamber of Commerce tulabe nti atise abantu bano babaweebwayo ebbanga erimala. Tetuwakanya trade order oba okutegekera ekibuga, naye ate tukiraba nti bw'okikwata obubi ogenda kukigobamu abantu osigaze n'obutale nga bukalu. Okusinziira ekibuga ky'Entebbe kigamba nti buli musuubuzi agende mu katale, naye akatale tekaweza bifo biwera 100 biri awo, olwedde mulimu abalimu. Kati bonna wonna abagoba gye bali yonna tebasobola kujyamu, ate ekirala tebasobola bonna kukolera mu kifo kimu. Ebyenfuna tosobola biteeka mu kifo kimu bikolebwawo, abamu beeyiyiza nga basinzidde mu bitundu ebirala. So mbebaza okujja ate ne musomesa abatuuze bange wabula oba endala eri balandiroodi ng'oli landiroodi ayogera noono dokita yennyini mulekerawo okubuzaabuza abapangisa. Nze wano ndi mu ttaka lyange teri ajja kukwatako otya. Tulina kuteeka ebintu muki okusinziira gavumenti bwe beekoze eki. Nsabulidemu katono nnyo. Meeya, people who come and collect tax at night, who are those people? Nsabulidemu katono nnyo. Tegeeza ofuna emitwalo 5 buli ki. Kati njagala ogyeko ebitundu 22 milioni 6. Milioni 4.68 ziba ssente mmeka. Akole naawe ng'oli tabijjaamu ezimu zigendamu n'omuddo nga kyasobola na kulima nga kya. Abatiisa